Nze wa Emmanuel, tulina Rose Construction kuziro musanvu, munana munana, chinana munyansavu mchenda mutano. Bakula kubia kuzimba, bakoneko, bakufunile plani ya nyumba. Uwenzo kuteka makago, ati tulapia chidake, nyumba sunama zikula kwa ni mazimba. Njagala tusomeko kubuno ubaka, buvude wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Eranga bwati kidongo wa ministers be, alabikenti agendo kuhuweleza family ya yomugenzi, kasiri guanga na Havana. Obaka buno Ssaabasajja obukatubusomenga mu mbeera ya njawulo kubanga obaka bwa Ssaabasajja obaka Ssaabasajja asaside ku aba mutabani we yes asaside ku musajja we n'okubagiza famire munnange olw'okubanga bafiiriddwa omusajja enkwatangabo abadde wamanya ennyo mu Buganda wano ebbaluwa enegamba nti ofiisi y'obwakabaka bwa Buganda ku PO Box n'ebigenderako ne babiteekawo Kampala Uganda June ng'ennaku z'omwezi 11 yafulumye bagisomye leero abenju y'omugenzi Meja Jeno Kasirye Ggwanga Kabaka agamba bw'ati nti bannaffe agambye nti bannaffe amawulire ag'ennaku ag'okufa kw'omulwanirizi w'eddembe omulongo Wasswa Kasirye Ggwanga kitalo nnyo agamba nti kyakusaasira nti afiiridde mu kiseera ekizibu nga embeera tetusobozesa kumusiibula nga bwe kisaanidde Kabaka agamba nti tusaasidde nnyo bamulekwa olw'okufiirwa ku taata era ne tusaasira ne baganda be naddala mukyala Nabwami olw'okufiirwako muganda waabwe mu ngeri y'emu tukubagiza ab'enju y'omugenzi Kasedde Mukasa okufiirwa kojjaabwe Kabaka agamba nti twegatta ku ggwanga lyonna okukungubagira omuntu amaze ekiseera ekiwanvu ng'alwanirira eddembe eddembe ly'obuntu mu nsi awamu n'obutonde bw'ensi era tumwebaza kubanga afudde nnyo okulaakulanya abavubuka mu Buganda agamba nti mu bulamu bwe abadde muntu omumalirivu omukozi era alumirirwe nnyo ekitundu gy'asibuka tusaasidde nnyo abantu baffe abesinga obusujju ne buwekula olw'okufiirwa kuno twebaza Katonda olw'ebyo byamusobosezza okukola tusaba Omukama abagumye mu buyinike n'omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe ye Ssaabasajja Kabaka bw'atyo bw'asobodde okubanga asindika ebbaluwa egenze mu famire y'omugenzi Kasirye Ggwanga era nga munnange twebaza nnyo mwenna abamulabiridde olwe kati mutuusaawo obaka bwa Ssaabasajja nyagadde musome kwa buli special bubadde butukwatako nnyo nga bw'omanyi bwakitegeera so kyekyo mwebale nnyo ddala nze Wasswa Emmanuel.